Honarebo Lutamaguzi po semakula Atabukide Parliament Speaker anti Amongi wamu ne Genome 7 anti muli mu lusago muli mukuzanyira mu nsonga z'abana Uganda abawambibwa ababuzibwawo mwe mulowooza muno muli bakitalo nete mwe ibala yandibanga idamini dada yakomawo kati yakulembere gwanga Uganda era nga yali mu kuwamba abantu nammwe anatero bawamba nti idamini dada n'ababe yabatanga n'ababe yabawambanga era yababuzangawo tubidaba ku mulembe guno Genome 7 nga yetwala ku malalo gaabo mbu abatibwa Idi Amin Dada naye nga kirowoozebwa nti Genome 7 ye yabatta ayo n'ekifaananyi kya Idi Amin Dada tulaba agendayo nga Yesu Diambo akaaba nnyo kyokka ate nga leero ebyakolebwa ku mulembe gwa Idi Amin Dada era bikyagenda maaso n'okukolebwa n'olwekyo temweyibaala Idi Amin Dada eyawambanga abantu mu gavumenti ya Idi Amin Dada akyaliwo ne leero akyawamba kuba ebikolwa ebyakolebwanga luli era yo formula y'emu yekozesebwa olwaliro kitegeeza yabikolanga luli era yakyali mu kubikola mu gavumenti ye yennyini olunaku olwaleero n'olwekyo mweyibaala empola nammwe yandibatwaliramu nga bazze attaba nammwe bwe mubadde mutambula nabo kansoke mukuwe omubaka Lutamaguzi po semakula omuwulire wandiika waliwo ekitundu kiri eyo mu Amerika katawuni bakaita Burlington kali eyo mu Amerika Massachusetts. Abayudaya bawandika bagenda nga bawandika ebigambo byabwe nga buli kye bawandika bakiteeka mu girasi. Abayudaya bawandika any attack on one of the no. bakiteekako ekyovaolaba nti ffe wano omusajja asobola okujja ne batemula nogamba ate simayi mugende mukuteesa eri mu Bayudaaya omuyudaaya gw'okubanga agamba ebyokuteesa webiri naye nkwambalirawo any attack on any one of us I'm talking about Ugandans is an attack on all Ugandans. Uli ku parliament anti nkugamba nti okubulawo okuwa abantu ekitiibwa waisa mufumbira akugambye omu ku baana abattibwa regimu eno yaziikibwa bwaffe bayitawo Kawoomya Dani. Era kyanneewunyisa nnyo ne nkola investigation bwe nze ndaba abantu abagize bafu wano mu Uganda n'ezijjukira ebigambo jjajjange bwe yaŋŋamba nti ku mulembe gwa Amini abantu baabuzibwangawo n'omukulu ono afuga eggwanga lino era ntera okulaba nga babamookinga nga bagenda ku malaalo g'abaluumu busimayi tukaaba nnyo baluumu abattibwa ne baani abo bonna bakayira n'abalala. Yeye yanga nti ku mulembe gwa Amini baba gamba nga nti abantu baabuzibwangawo olina babumulizaawo ddala n'ataddayo okulabika nga boolaba bano bwe babuzibwawo kubaffe olumu mulugenda ne museka abamu nga tubanja abantu bano rights omusajja ono gwe tubanja ze zimu ne rights mu 7 z'alina ne famire ye. No one deserves okuva eri efuule mbugw alina kutemula oba kuwamba oba okukola ki mu kubanga wa kitalo yo kandi ffe kibadde nga tuga nti ne kaakati Amini yakomyewo yabuza abantu baffe mu research wakye waita methodology among agamba the methodology you're using mu 7 nti Amini yakomyewo mu gavumenti wo yabuza abantu baffe naye ekyo ekyo si kyewunyisa kubanga ekimu omukulu ono afuze eggwanga lino n'abantu be n'atulowoozesa ne tulowoozesa nti awo tebakyategera n'aleeta ne mutabani we kubanga abantu ba wano beerabira mangu yeeti kyenkugambye kati gw'oli bwakufuga n'alaba ng'oli fala lwaki taleeta ne mutabani we n'akufuga. Yoyo Lutamaguzi po semakula agamba tuli bafala naye abo bonna abalowooza nti nno Genome 7 muntu n'abajja kumala kubalya lebayitegeera Genome 7 omutuufu yaani kuba bangi musomo gwe nono n'obuwangwa gwatekeddwa bajjajja n'abataka bo bangi banne Genome 7 basse abatalina musango naye lwakuba nti ye akuuma ntebe tayagala kugivaamu. Ebikolwa ebigenda maaso mu ggwanga lyaffe Uganda ebikolwa bibi nnyo bikolwa bikanga bikolwa bitiisa era agezaako okutta abaana ba banne agezaako okuteeka akatengo mu bannayuganda era kimanyi no bannayuganda ate bongera kakata bongera kuguma bongera kunywera bongera kufuna maanyi amazito muli era nga ajja kumaliza nga kino naye kimweriridde kale Lutamaguzi akyatugamba.
Ensonga za Lutamaguzi po semakula bwezityo was tugambye Jeno Museven oche ibala ibala ochatulugunya ochatta ochabuzawo abana baba no naye kimanye nawe bajja kwata okubabo oyinza okulowooza nti gwe kali n'abaana oyinza okulowooza nti gwe kali n'abazukulu oyinza okulowooza nti gwe kali n'obulamu nti abantu abalala tebalina bulamu naye kimanye nti naawe one day bijja kukwatako era one day ojja kwanukula ebibuuzo ebyo ojja kwanukula lwaki bannayuganda battibwanga ojja kwanukula ani eyali emabega w'okuttibwa kwa bannayuganda ojja kubyasanguza ojja kubyogera era ojja kubijjayo ensi eyina okutegeera mutemu ki oyo eyatanga bannayuganda era yabattiranga ki era ani yamutumanga era obusobozi obwo yabujjanga ebyo byonna bijja kuvaayo one day bijja kutegeerekeka Jeno Museven ebikolobero byonna byokoze ku baana baabanno ebikolobero byonna byokoze ku bannayuganda ebikolobero byonna byotusizza ku baana baabandi bijja kuvaayo one day era ensi ejja kubitegeera era ensi ejja kwanukula ejja kwanukuza bwenkanya ejja kulamuza bwenkanya ojana kakasa nti abaana baabandi be wattanga nabo baalinanga abazadde nabo baalinanga abaami nabo baalinanga abakyala nabo baalinanga abantu baabwe n'olwekyo ggwe byonna bikole naye ng'okimanya nti essaawa yonna ejja naawe gy'oli obudde naye bunaatera okukukwatako naawe kinaatera okulya kinaatera okuvumbagira ojja kakasa nti bannayuganda tebeebaka nti the dead are not dead abantu bangi battibwa Jeno Museven ni mweko baana ne mubatta ne mubabuzaawo nga mulowooza nti nno muli ba kitalo ne munnanga abafa tebeefiira ogonza batta abantu bangi n'ogamba nze kati nze Katonda ne weeyita na Katonda ng'olaba tewali kikubaako ogamba ate bwe nabatta nabaaki ne munnange dead are not dead ennankomerera gyo gy'okukomereramu ejja kuba nzibu nnyo ojja kanka n'empale ojja kanka n'emimwa ojja kubagana entegetege famire ye ejja kuggwaawo ng'olaba bw'oti bonna baggweewo nga ne obadde osanyawo abaana baabanno obeerenga ye gwe last man standing mu famire yo woobuunye obudde bw'omaze ebiseera by'otutte ng'okolerera famire ye ebe bulungi naye ate ng'eweddewo ng'olaba ng'okyali mulamu nga nebyokoze ebyoba bidde bikyaliwo obiraba bigenda kutwalibwa kuba bonna bajja kuba nga bavuddewo nga gw'osigaddewo naawe omale oveewo obeere nga wamala buddewo bwa bwereere wayonoona biseera byo bya bwereere okubba bannayuganda okutta bannayuganda nga naawe omaliriza tolina ky'ofunyeemu nefayo tolina kyefunyeemu kiseera kijja ate kirinde nga mbaga kuba very soon badikiteeta bonna okwetoolola ensi yonna gye buva ne gye bwenkana bwe batwe bamaliriza basooka ne beefuula ab'ekitalo nga balaba tewali abagambako tewali abagoonako bo tebagamba nantagambwako bannaggwano naye essaawa bwetuuka nga yakufuluma munnange byonna ne byemubbye emyaka lukumi emabega byonna biggwaawo ne musigala seke ne musigala nga temukyayina kye mulina n'obulamu bwe mubadde mulina nga mubwewanisa n'emmundu nga tewakyali mmundu ebakuuma ne musaanawo nga tewali kye mulese naye ate nga mubadde mubbye bingi ne weebuuza nti bulijjo mubba byaki bulijjo mumalira ki obudde bulijjo mumalira ki time okubba bannayuganda okutta okuwamba okutulugunya mbu mubeere bulungi for generations naate nga temusobola Jeno Museven sigwosoosa okuba dictator sigwosoosa okukolera famire yo ebyannaggwano ebirungi mbu esobole okubeerawo olubeerera mirembe na mirembe aa bangi abakoledde zifamire zaabwe nga baagala zibeerewo zibeere bulungi beeyagale naye nga bamaliriza nga famire zisanyeewo bamaliriza nga famire ziweddewo nga tewali nawe bayambira yambira wadde okuzitaasa nga babbye bingi naye tebinaki kyebiyamba famire ezo so speed control essaawa yonna ebigambo bijja kukyukira mbaagala nnyo omukama Katonda asaba abankuumire tujja kuba tuddamu tubyogera ebigambo ataayimweraba.